Zeru jia umurungi ya tulaba tuliku kasozi vuziga ere bifana nyibiolaba biyamaka amalungi agumu ami Godfrey Kirumira wala ya basaji ya bakula sente ya basaji ya bakula ente kika basaji ya bakula ente kateka mpewe eri wano obulamu obuli wano bongera ku bitundu tundu by'obulamu bw'oyina ngo wangalia mbifo byonna abasinga gye tuwangalira naye ngo laba embeera nungi nnyo olinyenga towansi n'owuliranga kwegamba simanyi bannaye naye nga basajja abo bateekateeka ebintu byabwe mu mbeera yonna gye baba basobodde so respect mukulu Godfrey Kirumira kubaolwaleero tuli makaago embeera nungi nnyo kyensoso kkoppawo omanyi buli bwolaga ewantu bagamba baako ky'okoppa kakati bwe neepimyeepimyemu mwami Kirumira mu nsawo yange ndabye nga at least waliwe kika ky'omuti gwenjo genda ngule mbereko wengu simba sofa kye nakalabawo kubakati ngambe pavers zino kuba pavers tuziraba wanji nyeyo naye nga ziba tezaka nga zino ziba tezinyirira nga zino naye wano otuulawo kyokka abantu bayita emotoka ziyitawo mu mbeera eyo ngulabirada nti ekintu kino musajja akigattira ddala ebintu yabyetegekera ate era w'otunuulira embeera y'oluguudo wano olukujjo obujja ku gate okuvira ddala ku main road ate paka wano wetuli ate nga tukyagenda maaso okulanga ali tutuuka ku nyumba olabira ddala nti baaba bw'oba teweetegese kimala lujja waabwe nga tewalidde emmere emala embeera nesobola okubeera ng'ate kukwatako oba ekulemesa naye nga njagala okubeera ng'ate neebaza abantu abakedde ne mukola ssente zammwe ne mukola ebintu ebifaananako webiti you inspire many wano nawe obeera inspired n'ogamba nti at least we mba nfunyeemu just nga geti weefaanana n'akikolerera kale mbeere nga nkolayo nange ekyefaananyiza bwe kiti kubanga munnaake ogenda weepima mpola mbaga ensoosi na kimuli kyo nkirabye nga it's a great inspiration okubeera nga at least omuntu osobola okubeera ewaka nga n'ennyumba si nkube plasta naye nga at least ebimuli bino osobola obisimba mu layini wooti ne babisalirira bulungi we bati n'olabira ddala ng'ekintu kivuddeyo bulungi tubeeko bye tuyiga mu buli mbeera gye tuba tutambulidde kwakati olaba wano empewo yaawo mpulira nga yanjawulo nnyo wadde tuli kasozi ndi mu kulengera ebibuga n'ebibuga kiri kibuga oba okirengera w'otunula sayidi eri ennyanja oba ogirengera ebibuga ebyenjawulo wano oba obirengera makyazi wansi eri waliyo abagagga bangi nnyo naye omugagga eno ku lusozi aba abalengera bonna bonna w'otunulira mu y'engeri gye batema amayinja nengerayo w'otunulira ennyanja yiri erigaba yonna yonna ogirengera w'otunula sayidi eri yenna buziga oba olengera ebifo bingi nnyo ebyenjawulo amakuba agakonekitinga ekansanga gonna tugalengera wano wetuli so kwegamba bifo biba birungi nnyo oba okituusizza ku guno omutendera naye nga ly'ekkubo lyetorality naye nga liriwa liri mu maka ga muntu gano maka ga muntu kakati abamu batandise era bino baawo kyolondawo kati nkoze bubi okubeera nga size na boda yange kundeeta waggulu eno naye nja tambulawo mpola ate paka we naatuuka mu gardens ze aye tulabe embeera y'omukolo gugenda okuba nga gutambula naye nga tugenda bawa ne ku bifaananyi ebyenjawulo mulabe abasajja ye bakera ne bakola ssente eriyo n'abagagga ssebe eyo naye nga tomanyi ngeri gy'ogenda ku investinga ssente zo tomanyi makago gaali fananye gatya baako ky'okoppa mu bifaananyi byoli mu kulaba kati ndaba amaka nze badde mmanyi na ddwaliro Mamanyo wakuliko wodi wana wama aso wakulu wama tu wana wana Iyo nani Enyumba yuna Yesu wama wana Mitu yamu kama vivu za wiza Mbaba nyafi bali kochi Zoro nabate manyiti Bano wanyo ibabo Ela mbuzizo ya nese Kati wanyo wane ibabo Chituwa ni kanila Kengo mbaa Sa Elu batele kayo manda Ile wa manda kati bano bebaka sena abanda omuja ya fumba je italira tafai huyu agenda kujja Programu ene kutusiwako aba Wamato Estates Management Uganda Limited abasoloza ennyumba z'abapangisa nga zikulemeredde saako okuziddaabiriza wamu n'okuzimbira gwe azeetaaga basangibwa Lungujja ku Makai Road junction ya Mwana Mugimu kosa n'ennamba z'essimu nga bw'oziraba wansi awo Kisitu Electronics kalonda w'amasannyalaze yenna gwe weetaaga solar panels sizes zonna ku bbeeyi yonna flat screen sizes zonna fridges kosa n'amasimu agatayitamu mazzi basangibwa kwanifa tower
ne namba ze simu nga woziraba wansi awo. Kato akora constructions bo bakugumbyo okuzimba bakolera plan y'ekizimbe kyonna nga wogyetaaga ennyumba yonna gyewetaaga kusano kukolera biodigester septic tanka ez'omulembe guno ku bbeeyi ey'okuteesa bbeeyi nungi nnyo basangiwa na Rukolongo kusana namba ze simu nga woziraba wansi awo. Ziwa Antsans bo bakuwa ebikozesebwa mu kisenge ofula ekisenge ky'ekyomulembe nga ofuna bed cover amasuka mosquito nets, pillowcases, duvet, bed covers. Abasanga bakumukwana kid ne namba ze simu weziri wansawo gweyetaga delivery. Honeypot habo gentle wash kakuma mukyalanga myonjo kamonyo okusiibwa okuunya saako infections ezenja wulu. Kasangibwa ku Africa Pharmacy ewandegeya ne supermarkets okwetolola Uganda yonna. Sozo properties bo bagula ebintu ebikozeeko ebyomunju restaurants, gym, saloon, properties nga mayumba na mamoto kanga bichali mu mbeera nungi kireka Kamuli Road gye basangibwa. Nabo namba ze simu weziryawo Maria Masa amchara mimi mchara mzadde ensonga za bana azitegera nyo ku YouTube Mariam for Children, Facebook Mariam Music, so kubiranga atine music we ompya omunyumirwa bulungi nyo Lujja Capital Music nga tuli makago mwami Godfrey Kirumira we tuli nyo kulabanga ate tuba tusako ebifananyi bino program zizi nyingi nyo ezenjawulo tuteekamu na bino nayenge mbere bela ya kuyiga sikwogerera sikubere yo kudala just gwebera ko choyiga yagaliza ufune gwe mulamu yagaliza ofune gwe just wegombe ko wegombi che wegombye ate werenga otuka nawe kwecho chobo okola ki chobo sobola nenga nembera ya sky waguru wotu ya sky yawa natunulile kifana nyecho bawe ango ya sky ojirabe sky yonayo nola bange chuse Ezo feyo zigane zivu na abu ni ebi ntu ntu ebi takuatagana na iwa nubea mbira ya miti yechu siza wa sichitegera sky ya nja ulo nyo kwezeze wa feyo. Eyo jetuwe romu sana gocha nyo wanoona wakakamu. Sima nyo ba wali uo akapimu omu sana mubanga au nga kukateka wemi ya nekagamba anti aneda sebo. Omusana tobe la mungi nyo kutuka kumbira na inga uotunulira echikomera ya chikola na ateka ko security na ateka ko matara genja ulu agebei na ateka ko kamera zezebei na zimba KMT jwebei uotunulira waka wanwaluo swimming pool muntu mwabeda na kakani ya waluo gardens uotunulira uansi ne waguru wa mkulu jasula na wano la nti nyumba nteke teke bulungi nyo enyumba eno gwari wansi mbitundu ebirira nyeo buliuma wajina ko aso okubera ngate ajirabe eri wansi jali kale kwegamba nti yafuna ekifo ekirungi ate naatekako ennyumba ye nejako bulungi antunde ko kusaidi abakozi gye basula antunde kasikali wasula mu butufu labira dalanga buli muntu faba abantu aba wansi fabe yiya saidi za feri aba mu geto mu kimanyi ba blood bange nti ebimuffe bye biroto bya fe just yono laba nti ye yasalawo nti abakozi bange basule mu yembere bali nyana madala okugenda okweba kasom mami ono yetegekera mwami ono yetegekere ebyaddala naye nga tuli bamukisa okuba nti naffe we tuli nnyo mubangi abakola betukola artist fe we tuli okulanga bino ebifaananyi tubibatuusaako ebyomwami ono n'amakage tugenda kuba tumubalaga tugenda kuba tubalaga ku mukyala we abaana be bena bena tugenda kuba nga tubikola ki nga tubibalaga mukole ku makubo weegati mu maka gammwe line kubo diweza 45 ngacho manyi nti plot katena kuzina basinga tugulia mu 5 ku 10 so 5 gonna saje yagamba emmoto kemu weti ebeyingide berenga ate diba kubo mweyita kali kwegamba byonna bibera mu nenga tukirize kale ziba sente ze zikola bino nenga nabagambye tokudala tonyiga just sima kyolabye bako kyoyiga abadanaga mate kubo genda kula lya futi nya alibere lya mukaga kale yongera ko libere lya mukaga atembere birenge kola ki ngenyuma bulungi nyo nenga muzikirize anga itufune empewe nunji okuvano bitundu byebuziga namwe nga mufune ifana nya birungi ayi tubirenga tuba wa ne bisinga kubye nakarojja byenakalaba mu kifo kino ekyo mwami Godfrey Kirumira so unjagala oyongere okukubira abana Uganda ekifananyi ku onyikize ekintu obo mugaso gwa biodigesteno dalu muna Uganda aliye yongero manya engeri gye muyambamu kakati biodigester eine migaso mingi nyo okusinzira ku eri gundi ya fenkade omugaso ogusoka biodigester ya rice okusinzira ku eri gundi ya fe enkade bio ya rice nyo bakastoma betukoledde ko bakyo bakiwera ko obujulizi n'abalala abatukubiddeko bakiwerako obujulizi ya rahisi nnyo okusinziira ku eri ya fenkadde ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okugwa ejja kutwalira ennaku
wakati w'olumu n'ennaku satu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku systemu wano naye nga ogiinstallinga wo kikutwalira ennaku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali awagagga ku awagazi lwansonga nti tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga oluusi kiriko fuuti zaakyo 15 kwa 2 kiba kise space nnene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musetwe nga kyabadde omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza nkino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga lyabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi yaffe nti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno obiseewo bulungi ettaka peva zo zigendako omuddo gwo ogusimbako pasikala bwe njogerako sisitimu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundiyo eririddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinga nako emmotokayo ekyokununwamu ekyo okununwamu tenunwamu tukiyita no emptying tetununamu biodigester mpozi nga etwagambyeko just mayinja ge geetaaga saaviisi eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikola ki be baliga saaviisi ng'amayinja naye nga yo tenunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka giba 2 3 ojja kujja okole ki onunemu atwetaaze ojja tusanga kamokya tuli plot 45 Prince Charles Drive jetusangibwa enamba z'essimu kanziddemu Airtel eri 07017669922 nendala MTN 07892240 n'enamba zaffe endala tulina enamba nga 34 zonna we ziri wansi awo zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye.